Weewaawo kati omukyalo ono w'emmamba agambye nti yaloose omuggo omuddugavu nga guli mu nsonda. Omuggo omuddugavu gwa kabaka bulamu. Eyo nno eyitibwa ddamula, era nga ddamula eyo emiggo egyo gitemebwa mu bibira bya Tanzania. Era ekika ky'emiti egyo giyitibwa emitoogo. Abasinga nno emiggo egyo bagyozaamu ne bagisiigako langi, naye w'ogwawulira emiti gya wano giwewuka. E Uganda wano gibeera miwewufu, era omuggo ogwo gubeera muzito so nga guba mukalu. Emiti gya wano oba emiggo gya wano era bw'ogufuna ne bwe gubeera mu sayizi eyo guba guwewuka. Emiggo egyo emitoogo guba muzito, era omuggo gwo omutoogo gubamu amaanyi mangi. Abamu nno abasawo abaloga bamanyi n'ogirogesa. Eyo nno gye bayita ddamula ya kabaka bulamu. Era ddamula eyo bagifulumya ng'eriko akatwe waggulu akeekulungirivu. Omuggo ogwo gwawukana n'emiggo egy'emisambu emirala. Omuggo gw'omuzimu gutera kuba gwa mumwanyi, era omumwanyi mwe muva omuggo gw'omuzimu omukulu, naddala omumwanyi nga guliko ekikwatwako. N'emiti emirala gisobola okuvamu omuggo gw'omuzimu, naye ng'omuggo gw'omuzimu omukulu gwandibadde mu mumwanyi, kubanga omumwanyi gwe gukola omuzzaŋŋanda oba omutabaganya. Okitegedde? Kakati emiggo emirala, omuggo gwa muwanga gutera okukolebwa mu muti ogw'omutugunda, kubanga omuti omutugunda guyitibwa muwanga. Weewaawo ng'ebiti ebiyitibwa muwanga biwerako biringa 3. Waliwo ekiti ekirala eky'ebikoola ebigazi, nakyo kiyitibwa muwanga. Waliwo ekiti ekimerako ebikoola ebigazi nga biriko obusundosundo bungi, so ab'embuto batera okukyeyiira. Kiba kya kiragala, kibalako ebiti bingi, ng'ebikoola byakyo bibeerako obusundo bungi nnyo nnyo nga bwakumuukumu. Ab'embuto batera okukyeyiira, nakyo nno kiyitibwa omuwanga. Akati akatugunda akatono oba akatugunda akasajja ak'oku ttale ke kawanga akasajja, ako nno ke kawanga akakulu. Kati omutugunda ogw'owaka gwo guba mukazi. Egyo nno emiti gy'emiti emikulu mu bwa muwanga egivamu omuggo gwa muwanga, ng'oggyeko gino emiggo emibajje. Okitegedde? Omuggo gwa muwanga guba gwa nnyingo. Okitegedde? Akati omuggo gwa ndawula gwo gutemebwa mu miti egiriko amaggwa, ne bw'ogusanga mu kibira oba mbowabowa ng'eriko amaggwa oba kawule oba katazza miti n'emiti emirala mwe muva emiggo gya ndawula. Omuggo gw'amayembe gwo kasita osanga omuti gwonna ogulandiddeko embowabowa oba yayingira munda oba eri kungulu naye ng'etambulyako ng'omusota, ogwo guba muggo gw'amayembe. Omuggo gw'akagolo ka kyomya gutemebwa mu mpojja. Empojja nno eyo ebeera mu lusaalu. Abaana tebaazisenyangamu enku. Omuti oguyitibwa empojja. Empojja ezo ziba nnyingi mu lusaalu, biba bitittiriri, so bwe balwokya abantu bazisenyamu enku. Empojja nno ezo bwe muva omuggo gw'akagolo ka kyomya. Oluga abasinga obungi bayinza okuba balumanya, abalala nga tebalumanyi. Oluga nno muggo gwa bonna. Kiwanuka akwata oluga mu biseera eby'obusungu. Kawumpuli akwata oluga, muwanga akwata oluga, kabaka akwata oluga. Oluga olwo mbooko, era omusamba gugenda okusaba oluga omanya nti ab'ekika bajeemu. Okitegedde? Kale nno n'emiti emirala mingi. Akati ono yabadde ayogera ku kirooto ekivuddeko awo waggulu, tekibaddeemu nnyo binnyonnyolwa, naye kibadde kiwulirwa nti waliwo komediyani gwe yeeraliikiridde n'agamba nti ayinza okunkwana. Okitegedde? Ate oluvannyuma n'alaba nga alina omusajja ku buliri, ndowooza oba bbaawe,
ne beekuba n'atuuka n'amufulumya n'ebweru. Ono omukyala nga yakuba omusajja oyo, omukyala akubye omusajja paka wabweru. Ebyo byonna nno bitudde mu Bassaalongo nti Bassaalongo bamubanja. Bw'olaba okuba omusambwa buli lw'ozuukuka omanya bumanya nti omusambwa gukuba ggwe. Kale n'ekituntundu ekyo kiri mu kulwanagana ne Bassaalongo, ono yandibadde akitegeera bukyali n'amanya nti Bassaalongo bamubanja. Ate Bassaalongo abo batudde mu Bwakabaka, ke katundu kano mwalabidde eddamula ya Kabaka. Akati buli lwaloota nga alwanagana n'abasajja, ekituntundu ekyo aba ayina okwezuula nga bukyali n'amanya abasajja abo be baani. Oluvannyuma lw'okulaba ddamula eno mu nsonda, awo tebabeera balala, abeera Kabaka yennyini. Akatundu ka comedian katundu ka bamweyana. So obwakabaka bwa Kabaka bulamu butambula n'akatundu ka jjajjaffe bamweyana, era gwe tasobola kubikka Kabaka ate notatabaalako mu nsonga z'abamweyana. Naye ndowooza ono ayinza okuba ategedde. Kale kankome wano, weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.